yayo simemba. Ii, banangu. Kati, katulabe umuimbi ono muto. Chiyakoze ku Easter Monday. Na agenda bukorokoro. Na ayamba banne. Abali mbweta. Vela tamanyike kana kayimba kosoko ulaba. Oh, you're sweet and kind. Don't fuck with mind. My diamond. Oh, I'm going to demand. And Atari. Nikiri yawa kuita. Manager Brian kwa Freedom Management. Manager wa muyimbi. Si muyimbi, ba yimbi. Tu anviringa management, tu anviringa jovi popo, tu anviringa luyimbo rupia simu yo. Biona kwa Freedom Management, Atari. Watandika diyo kuyimba? Natandika last year mwezi gokusatu. Ila fawajane koran. Nine nyimba tano, ne management yelondako. Resula yo. Yeah. Na kuzinotambu ya kuyimba chi? Na kuzinotu inafako. Na atenga ne simu yeja. Biona ya Jovi Pop mwafide yo management. So, Jovi Pop, kuya gami manager ya kulaka waga kano? Nabade njagala kuongela kusimeri abantu bange. Aba mbele deo, mikwano jange. Langa olawe wali wabaimbi abamu mikwano jange. Bembele na management na obimanyi. Katola na oze kuwa ngoli mikwano gwange. Sazo unengamba, amajaga nkateke mubana, Jovi Pop agaba neko nebato bane nabalala ne community yenyine okwongera okututegeera kiche tuli. Omuyimbi Ekoni yaze mu Uganda mumanyi. Ate Ekoni bye bichi banange. Anyway, bane snabi ulirako. Omuyimbi owebweru wabaze mu Uganda. Kino engeje kiyamba mu abayimbi be Uganda. Kiyambira ddala olw'ensonga nti sifa abakuba music ali ku standard. Osanga wave waabwe n'ajja mu nsi yaffe. Alina ky'asobola okwongerako basinkanye abo baba balina ekintu kye basobola okwongera ku bye bayimba. Kwa naffe okopoli n'otunanoga kino yakiterezeza wati ne wati. Segeza nange ninatereza wenti. Kati oyo muwala wa saba zonto bannange. Zonto, saba zonto. Mwalawe. Omutegedde. Mwala wa saba zonto. Akuba akagomati. Muli kasero ya. Taina mwanda akatola. Omunene mkoe. Nenda ya muwavu. Omunene unyono mkade. Msanja mkulu dala. Ya gamba ya aina kule kulira. Kule kale kulitayaringa mumachi. Wa last year. Naga te COVID. Boyaze. Na muongerayo. Na muongerayo maso. Kupana mabanja gabanka. Kwa muongerayo maso. Atuchimaliriza masaba nebanya otugamba Harvest Money Expo tuli ku TV anti bintu bya COVID banange te wamanya egulo twabadde ku matoke luli twatandika leo tugenda kubera ku mbizi oyagala kulunda mbizi oyagala kuzisubula oyagala gula buto ononya maketi fetu ile maketi yachi tunaona mikola Dr. Nalima agenda kubera ko nga asomesa yachi mbizi cha kulia chika kibazili sana zikula mangu nyo mbizi enga chuka manchi ndo kutanika sawa sati wetu bako wetu toji yako Aban TV, TV West, Buke the 1, Buke the 2 ngabala banchi mbizi mbamta dra nabala we mbamu zikula mutasi kaa kati ngamuma zao kulamezo za agambi tuge na kubale kira omwala yali mu America abera New York yaze musama echa sinzo tusesa kwe kumugamba kale tambula mungo muganda omwana nakumba na tambulanga kwa modelinga ne tumubuuza mukuru wasinga kulira Uganda no gendi akabanga akokyo to say ko werabide no kutambula mungo muganda no kumba obukumbi serious resibe bana bakoma ne baganti mpulira echi papara msiga dedi kwa sababu ya chacha good day yo no kandu yeri nyaliye owa Olugambo otya ngamba bulungi sebo nga kusanyusiza sanyusiza just endabika yo sanyusiza endabika yange kusanyusiza ere sanyusa banji sanyusa banji ocho voland nagenda viral bakuitani nze Claire Kadu uli mwana muganda ndi mwana muganda dala bakuzala wa bazala kasubi soko change chiri chitekanya kanya hoi ma road ofo tambule mungo muganda cameraman ni omusenseko Awali mukutambula ngo muganda. Anti batugamba twemole. Kadu obera wa. Mbera New York, mu America. Uli musama. Ndi musama. Lwaki wasalawo okwambala bwoti? Nasalawo okwambala bwenti kubanga number 1 Uganda eyo kya fe we tubera nga tukola ki bwe tubera nga tuli eyo nga tuli musama. Era bweti wetwambala. So
Fetuambala wetu tine yaba na Uganda, you know, lumuze ntambula wenti nga bantu bagamba gendo yambale bwemba sagala kuambala. Hey. Nganjagala kubera wenti. Katu onobagamba to yambade. Busambade, golabanze sambade. Ate golabo yambade. Era nyambade. Olugambo mchenchanga luwagiddu. Essex Family Hardware Limited tusangwa wakiso ku Wakiso District Road Masogo Musikiti. Esimu noti msambu msambu bili tane mumu nana tane musatu noti msambu noti noti satu nya tano nya. Leleko ugagabu wa mwana wo mumu tuwe gwe ngomle.